Ndamusa kwa nchila msa chenja ulo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebali nyo kugwila Uganda Lifestyle. Nze Sali Nasif. Mwasuze mutia mujebali keji aliru. Kaka saje muli, muli bulungi nyunange. Alhamdulillah. Atuta ambuza mpola mpola. Mwebali nyo abakole chama nyinyo kwegata kufamilia Lifestyle. Nene. Ii abagina masu nukwanga msubscribinga. Abagina masu nukwanga mkomentinga mlikinga. Nebi dala chemuko la chabei nyo. Kakati yaliko obaya vuganya ko kuwa president omwaka 2022 mugumu atedanga liko muwabuzi wa president ibanka ebibye bitwala embera sinungi amabanja gamususeko songa te yaliko mubaka owaishaka municipality bambi afude COVID-19 mauli esima runji songa te waluwo ne mama afude no mwana we wa miaka 3 oluvanywa lokuwa nti bavude ku border ati nibaguwa mutrera banobo mbi muna itebaze nguru songa tuwa runo mkazi ase ya liba na amala mwo musubi polise mwenja mkasera kano kakati yaliko mwabuzi wa president jukira nchono bamu wako obwabuzi elio mkulembezo yegwanga yu kaguta Museveni. Songa ate mujukira bulungi nnyo nti yavuganyako kuwa president wa Uganda yomu kubachara batone nya bakavayo okubanga bavuganya kuwa president wa Uganda omwaka 2022 mugumu akubakandi nsabali abanji ye muchara yeka eyalabikirako nga yavuganya Nancy Kalembe eranga watu yafuna bulubutono nnyo sijja kubanga mbogira nendo za mugu jukira buyagenda maso nokubanga afuna omanyi zinoze zimkwe kuba zimu kampeni zalimu ebintu ebyenjawulo mujukira omuchalo no by the way yalimirwa kubanga atuka mitundu bingi olwokubulwa facilitation olwokubulwa ebikozesebwa n'ensimbi okubanga atambula bitundu byogwange ebyenjawulo noza mujukira n'abalala bage na masulo okubanga avuganya omwali omuvubuko omutono Katumba oyi Mayambala n'abidala kakati omuchalo ono bambi alabikanga embeera tempoze mutabuseko oluvanyiro okuba nti banka erabikanga yakiriza oba yatusize ekiseera ngegenda kubanga etunda ebintu birange no yawandise dechiwandiko newo olukusa kampuni ya Otas Advocates okuba nti etunda ebimu ku ebyo omuchano byagenda maso nokubanga tempoza singa ngomusingo basolo okubanga besa sule nsimbi zibage na maso nokubanga bamuwa era kampuni eno yawandikide da omuchalo Nancy Kalembe nemwe na ku 30 either asolo kubanga asasude nsimbi oba basolo kubanga batunda ebintu bino babesa sule era munaku zina 30 singa zina baziweddeko teza nti ebintu byo muchalo ono okuli ebiri echadondo oba property ye echadondo ku block bibiri ana mukaga ploti lukumi nsanvu mu nsanvu mwenda lukumi mu lusanvu mu nsanvu mwenda ku certain pozi ne bulemezi nga waliyo property ku block bina ana musatu ploti ploti 10 12 10 15 kusane 10 16 singa munako asatu anabali medo kubanga suffering simbi zaabwe bagenda kuwa batunda ebintu ebyo basolo kubanga bafuna ensimbi ze omuchalo ono Nancy Kalembe mwakwadde avuganya ku president nga egambi ye muchala omu kubatona bakavaye ndoza mujukira ne omuchala yali Maureen Kyalya naye yavuganya ndoza mu kampeni ezo mulundi guli ogwagwa sakondo za mujukira waliwo Miriyo Obote no yaliko oba namwandu wa yaliko president wa Uganda Obote mujukira waliwo muchala ndoza mulala yali Betty Olive na Misango Kamya bamu kubachala abatono nnyo abakavayo kubanti bavuganya kuwa president wano mu Uganda era bwe batono wakubadde tewali yabadde successful mu mbeera bwetyo kale no muchalo oyo munage bise bisinga abantu mbalaba batambula mubalaba bali mbife ebyenjawulo bali mu offices z'enjawulo naye amabanja ngagabafukira amabanja mtu omulabanga mutufu alabika sent na yenga amabanja gamulimbulago kale wechito ne kiba ngembera bwetu jalimu mumusabira solo kubanga munanga nonula ebintu bi muna isi kirungi kubanga ate ebintu byokoleredde bigenda mu mbera bwetu
n'ekirala nti ebiseera ebisinga omuntu obanga osobola okwewala looni gyewale. Ebiseera ebisinga omuntu woba osobola okwewala looni gyewale woba osobola, kubanga oli ayinza okungamba wa abantu babeerawo ku looni, woba osobola okugyewala gyewale. Wabula gwe ali redi okugifuna, nyinza obutagaana naye nga woba osobola okugyewala gyewale, kubanga ebiva mu looni ebiseera ebisinga tebiba birungi. Kale nze nja kukoma awo ku nsonga eyo. Kakati mpozi waliwo amawulire amalala gatali gasanyu, mawulire ga nnaku oluvannyuma lwe yaliko omubaka owa Ishaka Municipality, bambi okuba nti avudde mu bulamu bw'ensi eno nga embeera COVID-19 yagenze maaso n'okuba nga amujjamu. Ono nno abadde mu ddwaliro lye ery'e Mbarara Referral Hospital oba Mbarara Regional Referral Hospital, munaija abadde agenda maaso n'okuba nga ajjanjabirwa naye tebyasodde kubanga bitambula bungi. Omubaka yavudde mu bulamu bw'ensi eno bwe yaliko omubaka ye Arinda Gordon, ono nno ng'ali amanyiddwa nnyo nga Cowboy. Aba Ishaka Municipality nkakasa mumujjukira bulungi nnyo, bw'atyo yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Era abamu ku bali baka banne oba abamu ku babaka bavuddeyo kubanga bamukungubagira n'okubaka atempo z'obusaasira famire n'ebirala ebiringa ebyo. Bannange kye nyinza okubanga mbagamba nti COVID-19 gyali, akawuka kano akapya aka COVID-19 ak'Omicron katambula era mu bantu mwekali, okagayalirira munnange ojja kubanga obulamu obusiibula. Tubeere beegendereza nnyo, twekuume SOPs tuzigoberere, munaabe mu ngalo, social distancing kikulu nnyo, musobole okubanga mufuna sanitizers mbeere naye, ate mpozi n'ebirala, okwegemesa basobola okwegemesa mwegemese. So mu mbeera eyo ne masiki temuzijja ku mimwa, obulwadde gye buli ate munnange butta. So togayaala, waliwo abamu abalina eŋŋoma nti Omicron tatta, munnange gwe kikole ku lulwo, naye abantu bo oba abantu bwewangala nabo bataase, wegendereze nnyo okubanga okwatibwa obanga ofuna obulwadde buno. Kale si mawulire malungi n'akamu n'akatono. Kakati nga nvuddeko awo, waliwo bambi omukyala asaidi zeeno emubende mu katundu akakirungi Trading Center, ndoza mumanyiyo ababeire emubende oba abayitayo babakolerayo. Omukyala yabadde ne muwala we, omukyala yategeseeko erinnya limu lya Harriet myaka 34, ate muwala we nga ye Priska Namatovu myaka 3. Bambi basodde okubanga owa boda yabadde agenda maaso n'okubanga abavuga yagadde okuyisa trailer ndoza embeera n'emulemera oluvannyuma lw'okuba hampu. Olwo nno abaabadde ku piki ababiri bano, maama n'omwana we myaka 3, ne bava ku piki ne bagwa trailer ne basaabala, era abantu tebasodde kubanga bawonawo. Boda basodde okubanga tempozi bagifuna, era namba yo ya UEY 218F, saako ne trailer UBJ 74G, ate mpozi era jukira trailer ziba ne namba 2 ginamira ya UAU 314D, munnange bwetu nayo basobola okubanga bagifuna, ate basobola okubanga bagenda maaso n'okubanga banoonyereza ku mbeera eyabaddewo. Era okusinziira ku mwogezi wa poliisi eya Katonga oba eyetundutundu eya Katonga Rachel Kawala, bwatu akasizza embeera eno agamba nti mutuufu ekyabaddewo owa boda yadde agezaako kuyisa, n'okusinziira ku babaddewo ate mpozi nga batemya n'agaawe, boda yadde agezaako okuyisa trailer n'ekuba hampu. Olwo nno abaabaddeko munnaye ne balemera kubanga jjukira oba oyisa oyongezaamu sipiidi, kati mukuba hampu bano ndoza abadde tebeenywezezza bulungi. Kakana nga trailer basaabadde kitalo nnyo, era tusaasira famire y'abantu abo ate mpozi n'abantu bwangala nno n'abantu b'emibendo okutwaliza ewamu. Kakati eyo nga nvuddeyo, waliwo omukozi omukazi yali bba, bw'atyo n'amalamu omusubi. Bino nno byadde ku saidize eri ekalangala ku bizinga, era okusinziira ku mwogezi wa poliisi ye bendobende ly'e Masaka omukulu Muhammad Nsubuga, yagenze maaso n'okuba nga kasembere yabaddewo omukyala Doreen Arum, bwe yagenze maaso n'okuba nga atta eyali bba Boniface Aloka. Era ng'ono yajjidde mu kakodyo ak'okuba nti jjukira nti bano baali baayawukana, kyenyinza okuba nga kugamba baali baayawukana, naye omukyala yajjidde mu kakodyo k'okuba nti aleeta omwana waabwe wa myaka 5, omwana wa myaka 5
bwebali bazaala kati yabadde ng'amuleeta omukomyawe w'omusajja n'amufumita akaso bw'atyo mu lubuto n'amutta. Era we yamaze okumutta n'adduka n'omwana n'amuleka awo ku bizinga kakati munaye gwe muyiga okugenda maaso basobole okubanga bamufuna olwo nawe n'ennembe ne gwe yakoze. Era okusinziira ku omu ku baabaddewo Mushemeri yagambye nti ye yabalabidde ddala omukyala yadde ng'aleese omwana omusajja ndoza mu kujja okureceivinga omwana oba okufuna omwana n'amufumita akaso n'amutta olwo nno n'adduka. Kakati batebeeza okuba nti ono ayinza okuba ku bizinga ebiriraanyaawo ebiriraanye ekizinga by'ekalangala kakati gye bagenda okuba ng'ate mpozi bamunoonyeza olwo nasobola okuba ng'awera ennemba n'egy'okutta eyali muganzi we Boniface Aloka. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Naye abantu abalina emitima egitaba nammwe bannange ate nammwe nsaba Katonda abakyuseemu ate n'abo aba abakoze ebyo nsaba Katonda basasule mu ngeri munaye gy'alaba nga yesinga okuba ng'ebagwana kuba munaye omuntu akoze ekintu ng'ekyo. Eddiini yonna teri ddiini ekkiriza kutta era yekkiriza okutta sinagiraba. Kakati munaye oba okola ekintu ng'ekyo simanyi oba okikolera mutima ki oba gwa ddiini oba gwaki Katonda asinga okumanya naawe akikola. Nze salina sifa kumata kumira mpeera mwebale nnyo okubanga mugoberera Uganda Lifestyle.